Mbaniriza ku programu yaffe ey'ebirooto n'amakulu gaabyo. Olunaku olw'olwaleero sijja kubalwisaayo, mbaleetedde ebirooto eby'enjawulo ebikwata ku kuloota amazzi. Bantu bangi bafunye nnyo ebirooto ebikwata ku mazzi. Gayinza okuba amazzi ag'ennyanja, ag'oluzzi, amazzi aga bulijjo, ag'enkuba n'ebintu ebirala ebifaanaganako bwe bityo. Nyongera okubajjukiza nti ebibuuzo byammwe biddibwamu mangu ng'oyise ku YouTube, era genda olabe ebintu bino oyige, kuba obutamanya tebukugjaako musango. So, I come to you to teach you and to give you the dreams and their meanings about water. N'olwekyo bantu bangi bafunye nnyo ebirooto ebikwata ku mazzi eby'enjawulo, era ebirooto ebyo byenkuleetedde. Ky'onaaba otawuliddeemu, jjukira nti wano nnogoddeyo bunogozi katono. Feel free and ask, obuuze. Ekirooto ekisooka: okuloota omuyaga, oba giyite tsunami. Dreaming about a tsunami. Omuyaga guno tutera ogiraba, mukisa mulungi teginnajja mu Uganda okugiraba physically, naye tugirabyeko nti we gijja gisaasaanyaawo buli kimu. Omuyaga bwe gujja gusaasaanya buli kimu, kebeera ennyumba kigumenya mpaka wansi. N'emmotoka ze twewaanyisa ez'ebbeeyi tuziraba nga zibeera ku mazzi nga zigatwala. N'olwekyo omuntu bw'oloota omuyaga oba tsunami, if you dream about a tsunami, when you're seeing a tsunami coming, just to know, era manya nti gwe ebizibu byolekedde gy'oli. Omuyaga guno gubaamu empewo, gubaamu amazzi, omuyaga gutwala buli kimu. Kiba kikulaga mu bulamu bwo nti waliwo embeera ejja mu bulamu bwo, embeera eyo egenda kukuleetera amaziga, embeera eyo egenda kukuleetera okunafuwa. If you dream about a tsunami, it is a sign that you are going to get trouble. You are soon getting a lot of trouble. A lot of troubles. Ebizibu bingi bijja. So n'olwekyo bw'oloota ng'olaba omuyaga, manya nti waliwo embeera egenda okujja nga mbi nnyo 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 nnyo, nga bwe nkugambye nti when a tsunami comes, it doesn't leave anything standing. Businesses die, houses fall, people die, cars get spoiled. Ng'omuyaga ogwo guzze. N'olwekyo bw'oloota ng'omuyaga, tosigala mu buliri nga weebase, zuukuka, tandika okukoowoola okubeerawo kwa Katonda. Mukama Katonda akwate ku mukono akuyise mu muyaga ogwo. Tujjukira Yesu Kristo we yali mu lyato, ennyanja n'etinkuuka, omuyaga ogw'amaanyi, abagoberezi be ne bamuzuukusa ne bamugamba tuyambe, era ye bwe yasituka n'ayogera nago n'agugamba kakkana, ne gukakkana, era omuyaga ogwo the only person who can stop it is Jesus Christ. So
mukowoole omugamba ayi Katonda wange kakkanya guno omuyaga gwe nnengedde gujja. Ekirooto ekyokubiri, okuloota nga obbira, dreaming when you're drowning. Tukimanyi bulungi nti abantu ababbira abamu bafiira mu mazzi, abalala bwe baba nga bamwanguyidde avaayo mu mazzi. N'olwekyo buli w'oloota nga obbira, manya nti gwe ebizibu ate kati ebijja. Ebizibu oyinza okuba nga obirimu oba nga bijja, nga kikulaga bino ate ebizibu bigenda kukumalawo bumazi. N'olwekyo bw'ofuna ebirooto nga bino when you're drowning, ng'obbira mu mazzi, just know that the troubles that you're into, ebizibu by'olimu bigenda kutta n'okutta kuba bingi ate bikuyinze bikumize n'okkumira. Era ojja kwekanga nga bizinensi zifa. Nga webeera bizinensi etandise okufa ng'ogiraba olw'omugga guno, nga nawe kennyini embeera gy'olimu ennyanja yakumira dda. Kale buli w'ofuna ekirooto kino ng'ennyanja ekumira, when you're drowning, saba Mukama Katonda akuwa omukono akuggyeyo mu mazzi ago, akuggyeyo mu kinnya ekyo, ate akuzze ku lukalu. N'olwekyo tolootanga obbira n'olowooza nti ssanyu, manya embeera gy'olimu oba ejja yakutta buli kimu ekikyo. Nga tukimanyi nti ekintu ekitalina mukka tekiba na bulamu, bobbira omukka kukuggwako. Ekirooto ekyokusatu, omuntu okuloota nga enkuba ekkuba, dreaming when rain is falling on you. Okuloota nga enkuba ekkuba, kale nga we nabannyonnyola era nnyongera okubannyonnyola nti bw'ofuna ng'ekirooto bwe kiti, weebaze Mukama Katonda nti obeera onaazibbwa era obeera ozibbwa bujja. Enkuba eyo ebeera nkuba ya mikisa. Abantu bangi tukirabyeko, ate n'ekirala tulina okwawula enkuba ey'omukisa mu bulamu obwa bulijjo n'enkuba ensindika obusindisi. Okugeza, oyinza okuba ng'olina omukolo, enkuba n'etonnya n'etwala tenti, n'etwala n'eyonoona buli kimu. We have seen that. Tulabye enkuba ng'etonnya ng'ejja n'eyonoona buli kimu. Eyo enkuba teba ya mukisa. Enkuba ey'omukisa, those are drizzles. Obukubo obuba butonnya nga butonotono bufuuyirako bufuuyirizi, bwebo obukuba obw'omukisa. So bw'oloota kati nga gwe enkuba ekunaaza, obeera oli mu kutukuzibwa era obeera oweebwa abundance. Abundance bwe bugabirizi obungi ennyo ennyo ennyo. Ekirooto ekyokuna, omuntu okuloota nga oseeyeeya, dreaming while sailing on water. Okuloota ng'oseeyeeya ku mazzi. Okuloota ng'oseeyeeya ku mazzi, kano kaba kabonero akalaga nti gwe ne mu mitawaana emingi n'ebizibu ebingi, gwe oli waggulu w'ebizibu ebyo. Era ebizibu ebyo tebikuyinza, era tewali kizibu kisobola kukuyinza olwa Mukama Katonda gwe wasenga. Jjukira nti okuseeyeeya era nga wetulaba nti omulunnyanja wabeera ku mazzi ng'eryato lye litambula bulungi, tewabeera mbeera emutiisa. Ennyanja etiisa
naye bw'obeera ku mazzi nga oli ku lyato oseeyeeya bulungi, kano kaba kabonero akalaga nti gwe oli muwanguzi era tewali mbeera esobola kukunyigiriza. Ate era kiba kiraga nti w'oyagala bw'ogenda, oba oyagala genda ku lukalu osobola okukuba enkasi n'ogenda. N'olwekyo bw'oloota ekirooto bwe kiti, weebaza Mukama Katonda oyo akuyisa mw'eyo embeera. Ekirooto ekyokutaano, okuloota nga okima amazzi. Dreaming when you're collecting water from the well. Oba oyinza okuba nga okima amazzi okusinziira gwe wa gy'omanyi amazzi gy'otera okugakima. Era abantu abasinga batera okubeera n'ebibaketi nga bakima amazzi, naye amazzi ago gaawukana. Bwe gaba nga makyafu kirina entegeeza ndala, bwe gaba nga mayonjo nago kirina entegeeza ndala nnyo. Ebiseera ebisinga buli lw'okima amazzi nga mayonjo okuva ku luzzi, kino kiba kikulaga nti gwe mu bulamu bwo olina obugabirizi. Obugabirizi bungi nnyo nnyo nnyo. Era ebiseera ebisinga buli lw'oloota amazzi nga tegalina kye gakola, ako kaba kabonero akalaga nti gwe obulamu bwo buteefu era gwe olina obugabirizi. Obugabirizi buyinza okuba mu mmere, nti gwe ennyumba eyiyo tebulwamu kyakulya, ennyumba eyiyo ya mukisa, ennyumba eyiyo eyagalwa, emirimu gyo gyagalwa. Oyinza n'okukima amazzi ago naye nga ekulaga bakasitoma b'ogenda ofuna bw'oba nga olina bizinensi nti bagenda kuba bangi nga tebabalika ng'amazzi ago, kuba tewali asobola kugabala. N'olwekyo okuloota ng'okima amazzi, dreaming when you're collecting water from a well or from anywhere you know where you always get water from, this means that you are in abundance. You are in abundance. It might be financial abundance, food provision, or anything. Ekirooto eky'omukaaga, okuloota nga olinnya mu mazzi amakyafu. Dreaming when you are stepping in dirty water, muddy water. Yes, abamu baloota amazzi nga makyafu, abalala ne baloota amazzi nga gattosi. Kale kino kitegeeza ekisooka ebigere bino bye bibeera birinnye mu mazzi ago, kitegeeza amagenda go gakyafuwadde. Amagenda go gakyafuwadde. Gayinza okuba amagenda agakutwala e Bulaaya okutambula, gayinza okuba amagenda agakutwala ku mulimu okola, gayinza okuba amagenda agakutwala mu bufumbo, gayinza okuba amagenda agalina okukonekitinga ku bantu ab'enjawulo. N'olwekyo buli lw'oloota ng'olinnya mu mazzi amakyafu, manya gwe kennyini okyafuwadde. Amagenda go gaba gakyafuwadde. Ate era kisobola okukulaga nti oli wakati wa bizibu. Oli wakati wa bizibu bikwetoolodde. Tolina bugabirizi, ebintu byonna bitangana, ebintu bwe biri awo naaga, mikwano gikulyamu olukwe, abantu bakukyawa, era ate kikulaga nti n'ebizibu bijja. N'olwekyo bw'ofuna ekirooto nga kino ng'olinnye mu mazzi amakyafu oba mu kitosi, manya nti gwe oli mu buzibu. Jjukira nti waliwo n'ebitosi ebimu nga bw'olinnya mu boota ekigere okukijjamu mutawaana. N'olwekyo tandika okusaba, n'ekiba kyetaagisa kusiiba, siibako. Ekirooto eky'omusanvu, omuntu okulota ng'olengera amazzi oba
omugga. Dreaming when you're seeing a waterfall. We all know that a waterfall has a lot of water. A lot of water falls from high nga gakka wansi. Gabeera gakkirira nga mangi. N'olwekyo okuloota ng'olaba omugga oguyiwa amazzi, kano kaba kabonero akalaga nti nno obugabirizi bungi nnyo nnyo nnyo. Nabagambye nti amazzi ebiseera ebisinga kaba kabonero akalaga obugabirizi mboogeddeko. Kalaga obulamu bw'olimu, kubanga ngeri batugamba nti water is life. Tugende ku kirooto eky'omunaana. Okuloota nga owuga mu mazzi. Dreaming when you're swimming. Omuntu atannagwa mu mazzi tasobola kuwuga. Ate era omuntu atamanyi kuwuga tasobola kuwuga. If you cannot swim, you can't get out of water. Kale kino kitegeeza nti bw'oloota ng'owuga, kiba kitegeeza olina ekizibu ky'oli mu kuvaamu. Nga we nkugambye nti bw'oba ogudde mu mazzi oba olina okuwuga n'okola ki? N'ogavaamu n'ojja ku lukalu. Kitegeeza nti bw'otawuga, ekizibu ekyo kikuyinze era kikusinzizza amaanyi. Kale okuwuga ng'ova mu mazzi, okuloota ng'owuga ova mu mazzi, it's a sign of victory. Era kano kabonero kalaga nti nno ebizibu tebikuyinza, era ebizibu ebyo obivuunuse era ogenda bivuunuka. Era bangi baloota nnyo ng'awugira ddala oluusi akagendo oba oluusi katono n'ajja ku lukalu. N'olwekyo buli lw'oloota ng'owuga manya nti oli mu kuvuunuka bizibu, era ebizibu ebyo kiraga nti nno weerwanyeeko, kubanga atamanyi kuwuga afiira mu mazzi. Ekirooto eky'omwenda. Okuloota nga onaaba. Dreaming when you are taking a shower. Okuloota ng'onaaba. Kano kaba kabonero ak'okwetukuza. Nga bwe tulaba nti omuntu anaabye abeera atukudde era atukula. When you take a shower, you become fresh and clean. So kino kiraga nti bw'oloota ng'onaaba obeera wejjako buli kasasiro, obeera wejjako buli kazambi. Era bw'osanga omuntu omugezigezi mu ssaala anaaba agamba mu bulamu bwa bulijjo, asobola okunaaba ng'agamba nti neekuutako ekidiibo kinveeko, neekuutako obwavu bunveeko, neekuutako kino na kino kinveeko, neekuutako obutatambula mawanga bunveeko. So n'olwekyo buli lw'oloota ng'onaaba, kano kaba kabonero akalaga nti oli mu kwetukuza n'okweddiza obuyonjo obwa Katonda. Kuba jjukira Katonda akolagana n'abantu bayonjo, ye takolagana na bivundu. N'olwekyo okweyonja okwo n'okwenaaza obeera wejjako ebintu bingi, ate bw'oloota nga bakunaaza era nakyo kye kimu. Ekirooto namba 10.
okuloota nga onywa amazzi. Bantu bangi baloose nnyo nga banywa amazzi. Ekirooto kino oba ebirooto bino oluusi kisinziira mu mbeera ki gy'obeera obirootoddemu. Kisinziira embeera mw'obeera olootoddemu ekirooto ekyo. Kisobola era okutegeeza ebintu bingi. Kisobola okutegeeza okujjuzibwa. Bwe ŋŋamba okujjuzibwa, kisobola okuba okujjuzibwa mu bintu eby'enjawulo. Okujjuzibwa mu ssente, okujjuzibwa mu bugabirizi, okujjuzibwa mu kubeerawo kwa Katonda, okujjuzibwa. Naye ate era kasobola okuba akabonero akakulaga nti oliko mwoyo anywa gwe tuyita musoke. Era abasinga bakola nnyo ensobi eno bw'azuukuka naye n'anywa amazzi. Era mwegendereze nnyo mu abazuukuka ne munywa amazzi nti ennyo ntennuma, manya nti oliko musoke. Musoke oyo, emmandwa ya musoke enywa amazzi ng'enywera ku ggwe. Be bantu b'osanga banywa amazzi mangi naye nga kugamba nkyawulira ennyo ennyonta. Kale omuntu oyo abeera aliko mwoyo wa musoke. So okuloota ng'onywa amazzi tekitegeeza nti naawe zuukuka onywe amazzi, nedda. Ekirooto namba 11. Okuloota nga otambulira ku mazzi, nga otambula. Dreaming when you're walking on water. Bantu bangi bafunye nnyo ebirooto bwe biti. Era bisobola okutegeeza ebintu bingi eby'enjawulo. Kisobola okutegeeza kino nti gwe tewali kizibu kiri waggulu wo. Tewali kizibu kiri waggulu wo era byonna obitambulirako kungulu. Obeera ng'oli aloota ng'aseeyeeya ye. Naye mu makulu amakusike bano babeera bachwezi. Babeera bachwezi be baleeta ebirooto ebyo okulaga nti gw'osobola okukola ebitasoboka. Tuyina omuntu omu eyatambulira ku mazzi era nga y'oyo Yesu Kristo. Ye yatambulira ku mazzi. N'olwekyo wano ebiseera ebisinga babachwezi bakulaga nti gw'osobola okukola abalala bye batasobola kukola, oba abalala bye balabanga ebitasoboka. Mwe muli ebirooto ng'ebyokubuuka mu bbanga. So mulimu ebirooto nga birina negativu ne positivu okusinziira ku ngeri gy'okirooseemu. Kivulaba abantu mbagamba bw'oba ompa ekirooto kyo kinnyonnyole okimaleyo. Ntegeere ate nange mumpikiriva nuŋŋamye olwo nkubuulire. Ebyo bye bimu ku ebyo ebirooto abantu bye bafuna eby'omu mazzi oba ebikwata ku mazzi. Bingi bingi bingi, naye ku bye nkunnyonnyodde naawe woba okiroose weefumitirize. Tuyige nnyo okwebuuza ensonga lwaki ndoose kino ekintu. Lwaki ndoose kino ekintu kijja kutuyambako okutegeera. Subscribinga, sharingira munno naye ayige mubeere bulungi.